Wasimtia. Uli fine, nange ndi fine. Madenga nda babantu nga bantaginga mu posts za full figure. Naye nze sikolera ku pesi y'abantu. Kolera ku pesi yange. Full figure njagala obubaka buno obutereke mu simu yo. Sigina kolera live kubejja kuvaayo. Njagala obubaka buno obuteke mu simu yo nga buli kiro obulabako. Okitegeera oyiga okwesonyiwa abantu. Ekisookera ddala abannayuganda njagala obategeeza n'abagobera HK Media nti full figure video ze ne content gwayita content ku chano yange nzideritinze lwakumanyiira CEO. Jennifer ndoza level ogitege ogiraba. Video zo nzijayo ku chano yange nzideritinze. I mean nzisimudde. Nzisimudde ku YouTube yange lwakumanyiira CEO. Fulfigo leto obudagala dagala, noleto obumonde, nolango w'omuchere, nolango w'obuzigo, nozunga n'otuzigo, nozunga n'otuzizi, olangira ku chano yani. Ku chano zaffe, si bwe kiri. Ate nudda kuba YouTubers n'obavuma. Kitegeeza tofumiitiriza. Ajamisi yakuwa katabo okasome ofumiitirize. Naye akatabo otambula butambuzi nako wekubya bwekubya nako bifaananyi. Olw'okuba oyagala omugagga akulaba nti Jennifer ali mu katabo. Aina akataba nangira akatabo nedda akatabo baka kuwa okasome ofumitirize. Kati mukyala yeyita Katonda wa content njagala okukujukiza nti video zo nzisimudde ku YouTube yange lwakumanyiira CEO. Full figure eno channel wagisangawo. Ate ng'etambula bulungi. Gwe yeyita wakabi olaba kamera njikutunuzaamu. Kateeberezaamu. Abantu babuulira amazima ekikuluma ku channel yo. Botachi bagambe bwana bato nesonyiwe nja kujano nchibagambe. Nali nkola neyisima ngoyina busungu. Kola nekaye ouli obusungu. Buli gwe nkola naye oba ouli obusungu. Kati you can't stand the fact nti kuruthumu achikuba ku channel. Oze wanane no ku live otanze twafiriddwa no kya kisingo okunnuma. Oze ku live wayogeza ebintu ebitasanira. Kulevo gy'otuuse ko Jennifer. Ochaina amanya gatula live no yogere bigambo bwe bityo. Kulevo jotu zeko. Ate ku live okubera ka abantu abakusudia. Yoyo mama flower, yoyo auntie, yoyo full figure. No loza ndoza ndozo oli mama wansi yodna. Mkwano nze toli mama wange. Echo kula leno chano sigo wajikola. Ni wena je Uganda na kusinka na luvanyuma nga waisewa na emiezi. Nga no mgenzi chana jitudeke emiezi na. Ushitegeena. So njagalo kutegeza mkwano. Tienu chano siya chitao. Nawe chane kulisa. Ojina angira ko. Nola angevi ntubi ama ntu. Ateno tusabu oblangu ntubu kusindikila. Sindikila kalango ka mama goni. Sindikila kalango ka jaja goni. Banange Jennifer. Eno YouTube ojita ya chitawo, obo ojita ya mamao. Todamu kwa n'okumanyiira. Nkoze na manyo kula angafuka chendi. Ngana webo gama tiwa gala mtu wa kumanyiira. Todamu okumanyiira. Video zizo nzijayo kuchano yange. Njagala ndabe mu Uganda muno. Bobato liku chano. Njagala mu Uganda ndabe. Bobato liku chano. Bate beirao. Mbwela, noja, ne kwa transporti. Mkwano Jennifer. Njaka na kutereze muna chino. Ya kuwa funa transporti wa Haji Sula. Kumanga kukota mzabigelo kufa waliedi. Echibu ye, okutuka kubondi yo mgaga. So mgaga mpa senta za mafuta kumanzi jina mmotuka yange. Ushitegela, soto damu kulimba bantu. Manyira banena abata kumanya abata kutuka ngakaba kulaba mu video zange. Na yenze chigoza atula wotula. Todamu kumanyira. Jennifer wane Kampala ekitiibwa tukiwaakye wadde. Wabate we wa kitiibwa abantu bagenda kuwa kitiibwa. Mirundi emeka gyondaba ngakolera video. Really kiswaza. Kiswaza nnyo. Naye bakuwa katabo okasome ofumiitirize. Naye tofumiitiriza katabo oleebe tabuleebe sinako wekubya bwekubya nako bifaananyi. Oyina YouTube channel vuma ba YouTuber. Kwasobola okutuula. N'otagyayo katabo ka Hadija Kigozi ak'okufumiitiriza. Okaina. Ojina, ne aji, abantu wabagamba konti na kusasua. Kuba YouTube bonna oina kubwa yotu tewa Hadija Kigozi. Sima nyonga abantu wabalimba nti go wantu wale wa misi.
Nyiza okuba ndi wano nga simanyi. Mukwano neetwalayo. Alhamdulillah nze Haji namusisinkana. Naye ne ba YouTubers abatono be watwalayo babiri basatu. Wabakumira ku mulyango. Tuyagala balabe mugagga. Ne bakuwa ssente zaabwe n'ozikuba mu kishooti kino ky'oyambala okola akabina. N'obawo emitwalo ebiri. Jennifer, nze siri kweyo level. Ize siri kweyo level. Kati nno munnange video zo nsangudde ku channel yange. Njagala tulabo ba channel yotegenda kubeerawo. Nga toliiko. Wabula kugamba ekigambo kimu nga sinava wano. Toddamu kumpisa mukamwa ako kumanze sikuyisangako mukamwa. Toddangamu kunjogerako bigambo bya swakaba. Manyiira bano b'olaba bano abakulaba batakutukangako so siize. Kuba ku level gy'otuuseeko. Watukako ne wa president situkangayo. Naye tewewa kitiibwa mukwano.